Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abaawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo, Kyewaggula, Erizaala Enkambwe, Gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizza ba kikaana mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka Wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'amakyusa nga bwe budde obukola obwakatonda bwaffe obutaggwaawo. Weewaawo oli wa ddembe nga Katonda eyeetengeredde okugaana oba okukkiriza ebigambo by'ogenda okubiwuliriza bwe bitakkaanya na mu mutima gwo oba na muzimu gwo, nkusaba obisuule muguluka oba olondemu ebyo byokka ebikkaanya n'amazima agakutuddemu nga Katonda atudde mu yunifoomu eya omuntu. Weewaawo. Olwaleero nkomyewo, tukomyewoko ne omusomo ogw'olutuula nga mugattaganya w'obutonzi, ng'omugattaganya w'obutonzi n'ensi yo nga Katonda muntu. Naye nga tetunnaba kugenda ku mulamwa ogwo, abakulu bansabye mbawe oba tuyige olwaleero ku bazzukulu ab'enjawulo mu biti eby'enjawulo abagenda okubeera nga mweyubula n'okubeera nga mutegeera entegeera ey'omutendera ogwa waggulu, era nga buno obubaka bugenda eri abo bonna abaategeera omutendera ogwa waggulu n'omutendera n'abakyatambuza emitendera egya wansi. Omwana w'azaalibwa, omuzadde y'abeera musomesa we nnamba emu, era nga y'abeera omusomesa amuyigiriza ebintu ebisinga obukulu mu bulamu bwe. Amala n'atuuka n'akula, n'ayingira emitendera gy'okutandika okuva ewaka ne bamusibirira eggolu, ne bamusibirira ebyo byonna bye batusibirira ffenna tuyiseemu, era n'abo abakyali abato mulaba engeri we mubasibirira nga batandika okutandika okukula, ne mubasibirira oba ne batusibirira okutandika ate ekibiina ekisooka. We tumala ekibiina ekisooka tweyongerayo mu kibiina ekyokubiri, ekyokusatu, ekyokuna paka P, katugambe P7, katukozese okusoma okw'e Uganda. Tumaliriza ne tuyingira secondary, ne tumala ne tuyingira university. Naye bw'obeera nga weegendereza ebigezo by'okola ng'oli candidate mu P7, S4 ne S6, ebiseera ebisinga bigattaganya ebyo by'ozze otambuliramu okuva wansi. By'ozze otambuliramu okuva wansi. Era y'ensonga lwaki w'obeera nga katugambe otuuse P7, osanga nti akabuuzo akasooka oba akookubiri katandika nga kangu okukulaga nti nno ozze ozimba omuzimbo guno okuviira ddala wansi. Naye ate w'otuuka waggulu n'otuuka ku S6 oba ku university, abantu ababeera baakutuusaayo be bano abali wansi. Era nga omusomesa omukulu asinga okubeera nga atuusa omwana mu lugendo lwe olw'okusoma y'atasasulwa. Nziremu, omusomesa omukulu asomesa nze naawe okutuuka gy'aba atuuse n'afuna diguli mu IT, mu dokita, mu biki, omusomesa omukulu kw'abo bonna w'otuuse mu bye ng'abakatonda oba abali mu nnyama asinga okusasulwa y'owa yunivasite, naye ate nga si ye musomesa omukulu. Omusomesa omukulu y'abeera wa wansi eyatandikibwako nga ye muzadde, y'atasasulwa nsi eno naye asasulwa ensi etalabika, nga y'abeera kitaffe Ttonda ne maama Namugereka. Okutuuka kw'omwana ono ku yunivasite tekumufuula muzadde kubeera nti nno abeera mu buyabuya. Jjukira lye libeera eddaala, we livaawo abeera ayimiridde mu bbanga. Okitegeera mu lubaale munnange? Aba ayimiridde mu bbanga. Era n'emitendera gyonna gy'azze ayitamu P6, P7, S4, w'atuuka n'afuna diguli eno emitendera egya wansi tagijerega bujerezi nti lwakuba gye gibeera zizze gimufuula ekyo ky'aba afuuse, okufuuka dokita, okufuuka tica, okufuuka ekyo ky'ali. Era nga mu butuufu abantu abandibadde basinga okubeera nga basasulwa mu masomero amatuufu y'abeera owa nassale. Lwaki? Nti asanga CD ng'ezze terina ky'emanyi, naye nga olina okutandika ogiteekamu ebyo egisooseddwamu omuzadde eyasooka. Omuzadde oyo atrainingirwa Katonda oyo okuva wansi. Jjukira ye ensasula ye ya bwakatonda obutalabika. Mu ngeri kino buli naddala aba waggulu ekituufu baba balina okuwa ekitiibwa kingi aba wansi, kubanga buli we watabeerawo musingi aba waggulu tebasobola kuyimirira. Kino kiteeke mu level y'emu ne lubaale. Lubaale ng'otandika okumutambuza oba ng'otandika okulaba ebisoko bya lubaale, otandikira ddala kuva ku bazadde nga ye taata Ttonda ne maama Namugereka. Gano gabeera mayengo agabeera ag'ekitangaala eky'amazima n'okwagala, oba agabeera ag'okwagala, manya ekitangaala n'okwagala nga tegannaba kwawukana. Kati jjukira we omwana y'alondako either okutwala ekitangaala eky'amazima oba ekitangaala eky'obulimba. Then we bamala ne bateekawo obulongo obulubereberye obwo bubukola ki obusooka nga bwe bwandawula ne jjajja bulamu, nga ze protons ne neutrons. Oba okitegeera? Protons ne neutrons. Ezikola obulongo obusooka okuva mu bazadde. Naye jjukira abeera mukulu oba abeera asinga omusomesa mu bino byonna abeera muzadde, abeera eyaleeta oba akola amasannyalaze agakola bino ebiyimirirako abalongo ababiri. Era mu butonzi amaanyi gali mu ntandikwa. Era ky'ova olaba nti obukulembeze obw'emisange gyaffe buli mu ntandikwa. Y'ensonga lwaki owulira Kabaka Ndawula, Kabaka Bulamu, Kabaka Lubanga, Kitinda, Musoke, Kiwanuka ne Mukasa. Zino bano abalala oba abasooka be bakola buno obusatu oba elements ennya ezitukola, naye ate nga mukama waabwe y'abeera muzadde. Era bwe bukola obwakatonda n'obwa kyetwandiise nga obwakabaka obusukkulumu butandikira kuva ddala mu ntandikwa, then ne bukola hierarchy bwe zityo, kubanga taata ne maama w'atabeerawo n'abasigadde bonna ku myaliriro ffe gye tumanyi nti nno be tulowooza nti bakabezwa tebasobola kubeerawo, tebasobola. So natumiddwa mbawe obubaka ba kongozi, balubaale mwenna, mutegeere nti ffenna tetuli ku level y'emu, tuli mu kibiina, naye twewe ekitiibwa era tuwe ekitiibwa, tumanye nti nno ebintu byonna okubeera ng'otuuka ku yunivasite waliwo amadaala g'oba oyiseemu. W'otuuka ku madaala gano waggulu tekimiininga nti aba wansi tebakyayina ki, tebakyalina mulamwa mu bulamu bwo oba mu bwakatonda bwo. Jjukira ge madaala ago kye bayita essabo. Okukula mu bwakatonda bwo obeera mpagi ng'oyambuse waggulu, naye empagi eyo tesobola kuyimirirawo ng'ebya wansi tebiriiwo. So mwenna abagenda okubeera nga muzuula obwakatonda bwammwe, temujereegerera na kuyisaamu maaso na kulowooza nti nno nti ofuuse oba oli wa kitalo nnyo nti toyina attachment yonna nti ku mizimu. Really? Nannyini gogo asigala nannyini gogo, kubanga ly'eddaala eribeera likuwaniridde okuviira ddala eri bazadde. Y'ensonga lwaki ekyawandiikibwa kigamba, era buli omu akikkiriza, nti atalimanya bazadde be talimanya. So oyo abeera yatuukiriza nga y'alina ekifundikwa ekyo, y'abeera ng'akola mu lulayini lw'abazadde. So muwe ekitiibwa, mbasaba era natumiddwa tulekere awo okubeera nga twejereegerera. Buli level eyina kyekola mu kuzimba obwakatonda. Nga w'olaba nti nga naawe w'obeera ng'osomesa omwana, tojja kugamba nti nno omwana ono tajja siyagala nze byakuwesitinga ssente zange, kamutwale Makerere amalirize kiggwe nsasule za yunivasite. Nedda, ebeera stage by stage. Naye w'atuuka e Makerere n'amaliriza, gy'abeera yayita ekituufu be babeera empagi. Era singa tubadde tuli fair mu system Newankubadde ffe tutunuulira nti tugamba nti simanyi nti owa yunivasite akola research nnyingi nnyo, amaze obudde bungi nnyo, naye bannange teebereza omuntu okubeera ng'akuwadde hard disk nga teyina kintu kyonna. Omugezi asigala mugezi. Omwana avudde mu maka oba nga yazaalibwa nga mugezi, ajja kutuuka ku yunivasite nga mugezi, naye amagezi ago g'abeera azze atambula nago gakolebwa kuva wansi, kuva muzadde. Ky'ova olaba nti nno osanga amaka agamu nga go tegafuna first grade, oba nga waliwo ensonga ng'akalandira kaviira ddala kuva mu muzadde, kubanga ye musomesa omukulu. Then ne bayongererezaako eyo gy'azze ayita, ekitegeeza nti nno okubeerawo kwo nze naawe ntandikwa y'abazadde baffe, taata Ttonda ne maama Namugereka, ne hierarchy y'abalubaale ababereberye abamanyikiddwa abo, then n'olunyiriri lwe tuzze tutambuliramu ye nnamuziga yaffe, era ge mafuta gaffe, era kye kituyina okubeera nga kitutambuza. So tuleme kutambulira n'amalala, tweggyemu okujeregerera, twewe ekitiibwa buli level. W'obeera ng'olina level gy'otuuseeko nga munno omulala tannaba kutuuka ku level eyo, tolowooza nti oli wa kitalo nnyo. Tebakulya ekinusu, era tebakulimba Katonda munnange nti nno waliwo Katonda owannaggwa n'akusinga. Ekirungo ekikukola naawe kye kikukola. Twewa bwewa bitiibwa nakubeera nti nno abalala ababeera bategedde ekitangaala tukigabanako n'abalala, naye okugabana kwange n'ekyo kye mbeera ntegedde tekitegeeza nti ndi wa njawulo ku ggwe. Nedda, tekitegeeza, kubanga ebirungo ebikukola, essanyu lyo n'obwakatonda bwo buli munda mu ggwe, si ebyo ebiri wabweru ku ebyo ebirabikako. Nedda, kutegeera ekyo ky'oli, then kye kikuyamba okubeera nga ofulumya ebyo ebyomuyiika ebibeera bikujjuddemu. So twegendereze, bw'obeera ng'osomesa nga oyogera ku nsonga z'abakama baffe, wa ekitiibwa level zonna. Ne weebeera vampire, yogera just ku bibi bwayo, naye ate waliwo w'otuuka mu foomu ey'obwakatonda n'otegeera nti nno naye eyina amayengo agamu ag'obazadde baffe. Ensajja eyina ag'obwataata, then enkazi ayina ag'obwamaama. Kati y'ensonga lwaki eyaggayagga okutulya, okutumalawo n'okubeera ng'eriikiriza ku ffe, esobole okubeera ng'efuna ekirungo ffe eky'obulongo obubiri bwe tukola ki, bwe tuyina. So twewe ekitiibwa, tutambulire mu bumu. Twewe ekitiibwa, tumanye nti nno tewali asinga munne, naye kwekwata ku mukono na kumanya nti abo abaakusooka abalina ekitangaala bakutteko okulaba nti nno naawe okula. Kyekyo kye bayita obuzadde, kye bayita okubeera nga tweyubula. So twegendereze, leka tuleme kulegeregerera, leka tuleme kugamba nti nno ebyo eby'emizimu simanyi ebyabaki. Nedda, lubaale atambulira mu bumu. Lubaale atambulira mu bumu, era naffe nga kyekyo kye tulina okubeera nga tutegeera n'okuteeka Ku mutendera gwaffe wano we tuli okukomyawo ekitangaala n'okutegeera nti ffenna tuli baana mu maaso ga Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka. Tewaliiwo kusosola, tewaliiwo asinga munne okuggyako enjawulo eva engeri entegeera yo okuzuula amazima agakwatuddemu, then n'amaanyi g'oteekamu okusinga abalala we wajja enjawukana. Naye tekitegeeza nti nno ggwe oli wanjawulo ku bali. Just tebabeera tebawaddeeyo buwa budde, nga woolaba nti omwana ye asobola okubeera nga mu kifo ky'okubeera nga asoma ebitabo n'adda mu byakuzannya, at the end of the day omulala oli n'amusinga kubanga awaddeyokko obudde okubeera ng'awaayokko akadde okusoma oba n'okubeera ng'atuuka mu kibiina n'awuliriza omusomesa, ng'ono asiiba mu nsiko. Naye tekimufuula kubeera nti oli abeera mu nsiko n'ali ali abeera mu gundi mu kibiina nti banjawulo. Tebabeera banjawulo, babeera be bamu, naye obudde n'amaanyi omulala g'abeera ataddemu by'abeera akungula. Naffe kyekimu wano we tuli. Ensonga lwaki mu kukola lubaale osooka kubeera kusaggula nannyini ggugu asobole okubeera ng'akuwa ennambiko. Era kabaka asobola okukugamba n'ajja n'akugamba n'agamba mukama wo tannaba kumpa lukusa kubeera nga nkuyambako, naye era n'azinga emikono. Ekyo temukimanyi? Weewaawo. Nga tuzze ku mulamwa gw'olwaleero, twasomako emabega ku nsonga y'olutuula. Olutuula era nga we twalwogerako emabega nti lubeera lutuula naye nga lutambulira mu mayengo, era ng'olutuula luno lwe lukwataganya entambula y'obwakatonda bwaffe mu buli mbeera. Olutuula luno lwe lutukwataganya ffe n'omwoyo gwaffe. Olutuula luno lwe lutukwataganya ffe n'obutuuliro bw'omwoyo gwaffe, nga yeemanyikiddwa Pioneer Gland. Simanyi mu Luganda oba tugiyita tutya, abagimanyi nsaba mugimbuulire, mujja kugimbuulira. Pioneer Gland, bajjajjaffe we bajja ne bamandwa, aha, gye tuyita eriiso eryokusatu. Kitegeera olutuula luno lubeera nga, katugambe nti ebeera nga frame ey'obwakatonda bwaffe, naye ng'eri mu foomu eya kye twandiyise nga olutuula, era nga we mulaba mu bifaananyi bwenkoze, naye nga bwe bugattaganya okubeera nga omanya obwakatonda bwo n'obutonzi ffenna obututwala. Olutuula luno lwe lulyogerezeganya ne bazadde baffe. Olutuula luno lwe luyogerezeganya era lwe lugatta amaloboozi okwogera n'obutono obututuddemu, obwo obwasalawo okwegatta okukola ggwe obuli mu billions, gye tuyita DNA oba kye tuyita obutaffaali ng'Abaganda. Ekyogera n'obutaffaali obwo bubeera lutuula luno, era olutuula luno lwe lwogera n'omubiri gwaffe. Ensonga lwaki ku mubiri gwaffe mulaba nga kuliko obutulituli. Olutuula luno lwe lutuyamba n'okubeera nga tubeera bumu n'obutonzi bwonna, kubanga lusangibwa buli wamu. Era olutuula luno Buli sseŋŋendo kw'obeera otudde lubeera lugattaganya ne sseŋŋendo. Era olutuula luno lwe lutuyamba okubeera nga twewonya n'okuzza obuggya omubiri gwaffe. Era olutuula luno lwe lutuyamba okubeera nga luzuukusa ebirabo ebibeera bitutuddemu. Kati oyinza okwebuuza lwaki olutuula luno lubaddewo nga tubadde tetukozesa birabo byaffe na kubeera nga tusobola okubeera nga twewonya. Kiki ekyatutuukako okubeera nti olutuula lwaffe olwo olutavangangawo tetulukozesa kubeera nga twewonya n'okubeera nga tutegeera obwakatonda bwaffe? Ensonga lwaki olutuula luno tetusobola era tubadde tetusobola kubeera nga tulukozesa n'okusobola okubeera nga tulutegeera n'okubeera nga tuzuukusa ebirabo byaffe ebituddemu, manya ebitutuddemu, nsonga nti tubadde mu kizikiza. Sseŋŋendo ebadde mu kizikiza nga naffe tuli mu kizikiza, ng'ate mu butonzi ekintu kyonna tosobola, tekisobola kukukolera kintu kyonna nga tokimanyi, kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Era olutuula luno lwo terubeerangako mu nzikiza oba terubeerangako nti nno lwazikira. Yeffe obutamanya bwaffe n'ekizikiza kye tweteekamu naffe ne tussa sseŋŋendo yonna okubeera nga etambulira mu magezi oba mu ntegeera ey'obulimba okuva ku mazima agatukola mu bwakatonda bwaffe, kye kyafuula olutuula olw'obwakatonda bwaffe okubeera nga tululagira okukola ebyo bye birina okubeera nga lukola, kubanga kirabo okuva eri bazadde baffe, era nga lutukwataganyiza ddala okuva eri taata ne maama okubeera nga lubadde terutukolera. Olutuula luno luli ku buli kitonde. Ebisolo birina olutuula, nga w'olaba ekisolo ekyo kye nkulaze kibeera n'olutuula lwakyo paka we kiritegeera olutuula lwakyo engeri we kirina okubeera nga kisavaivinga n'okwezza obuggya, kyeyubula n'olutuula lwakyo. Kiyinza okubeera nga tekimanyi lutuula lwakyo luliwo, naye nga lubeerawo. Era olutuula luno lukwataganya n'essabo eyo gye tukozesa oba eritutuddeko nga emmotoka etutambuza mu kyombo kyaffe. Era olutuula luno lwe luyogerezeganya na buli katundutundu konna akatukola, kubanga luli buli wantu. Naye obeera nga tolumanyi nalwo terukwewa. Kati engeri we tugenze nga tuyambuka, then tugenda kubeera nga tutandika okutegeera olutuula luno n'okutandika okuwulira obutonzi nti tuli bumu. Mu kubeera n'obumu, olutuula luno lukuyamba okutegeera kiki neighbour ky'awulira, kubanga ekimuli munda ggwe ng'okozesa olutuula, kubanga tuli bumu, obeera okiwulira. Ndowooza kati mutandise okulaba sense lwaki tuzze oba bakama baffe bazze batugamba nti nno tuli bumu, nti Tutudde mu lutuula olutugatta ffenna mu butonzi, nti okuwulira kw'abantu abalala, kwa bannaffe oba bakatonda abalala, w'obeera ng'oli mu mayengo aga waggulu oba owulira. Era y'ensonga lwaki maaso tugenda kubeera nga tutuuka ku level ey'okubeera nga tulekeraawo okuyogera ebigambo, kubanga ebigambo bino birimu ettumba erituleetera okubeera nga tuyomba n'okukuuma ebyama, ate ebireeta obuzibu mu bulamu bwaffe ne bututeekamu ekizikiza nga secret societies ze zireese kukuuma byama okuva eri abalala. Naye ng'ekitangaala gwe w'obeera ng'oli wa kitangaala, lwaki obeera okuuma ekyo? Okikuuma okuva eri abalala osobole okubeera ng'okozesa amagezi g'oba oyina okubeera nga okola ki, ng'omanipulating oba nga olinnya ku mitwe gy'abalala. Ekyo tebakiyita kitangaala. Jjajjaawo okubeera nga akubuulidde ekyama ekirina okubeera nga kikozesebwa ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu, gwe n'okituulako n'ogamba nti kankikolemu ensimbi basobole okubeera nga bajja bakola ki, obeera okola mulimu gwo of which tewaliiwo akuwakanya kubanga oli Katonda. Naye olina okutegeera nti nno ekitukola mu bwakatonda bwaffe kuweereza balala. Mu kuweereza abalala then ge maanyi agatuzimbamu munda nga ge g'okwagala agava eri bazadde baffe, then ne tukulaakulana nga tuli mu lugendo okufuuka emmunyeenye ze bayita planets. Ensonga lwaki mu byawandiikibwa babagamba nti mulifuuka emmunyeenye. Olutuula luno we tududeveloping era nga tuli mu lugendo lw'okudda ku mitendera egya waggulu, kubanga abali ku kyalo ekirala mubeera musobola okuwulira empulira yaabwe mu bugigi bwe babeera balimu. Katugambe nti nno bali mu ntalo, kibayamba okubeera nti mufuna omutima ogulumirirwa ne mugenda okulaba nti mukkakkanya embeera, then entalo ne ziggwawo ku sseŋŋendo eyo. So mulaba ensonga lwaki bakama baffe bazze nga batugambanga nti tuli bumu, kubanga ekitukola tuli kimu, era nga tekinologiya asembayo obukulu atudde ku mubiri gwaffe. Tuli b'amaanyi nnyo n'okukirawo, tuli bakatonda abannaggwano n'okukirawo. Enjawulo eri mu kwekkiririzaamu. Buli w'otambulira mu butekkiririzaamu, buli w'otambulira mu mayengo nga tokkiririza mu ekyo ky'osuubira ky'oli, era tubeera tugenda kiba. Naye ggwe manya nti oli Katonda, oli Katonda owannaggwano eyeeyubula era atayina kkomo, okuggyako nti omutendera gw'oba oliko gwe gukukomekkereza, naye era otuuka ne weeyubula n'odda ku mutendera omulala era n'oyongera okubeera ng'okula. Eyo gy'oteeka ebirowoozo byo bye bikola ensi yo. Buli w'obeera ng'otambulira mu positivity n'olutuula lwo lugenda kubeera nga lukuyamba okubeera nga ofuna ebyo by'oba otonze ng'omutonzi. Enjawulo eri mu bugumiikiriza. Bakatonda abatudde wano tuyina obuzibu nti twagaana okutegeera nti ekikula amangu kifa mangu, n'ekirala nti ebintu byonna bikolebwa mayengo. Amayengo gano gayinza okubeera nga W'osabidde ekintu nga amayengo agakutuddemu agali munda mu ggwe tegannaba kutuuka ku level eyo, nga w'olituukayo already ekintu ekyo wakitonda dda, kibeerayo oba gyekiri, naye nga tonnaba kuweza mayengo gakutuddemu kubeera nga okisika kijje mu buliwo mu bwakatonda bwo. So tuba tulina okubeera abagumiikiriza, era mu nsonga eno obugumiikiriza n'okubeera nga tweddiza obulamu bwaffe obutaggwaawo bututambuliza mu bulamu obw'olwaleero. Buli w'otambuliza obulamu bwo mu bulamu obw'olwaleero bukuyamba okubeera nga towankawanka bya maaso, then neeni n'ebyemabega byayita. Mpulira nnyo abantu abagamba simanyi tutegekera simanyi 2026. Yemmwe mwatonda ensi, era yemmwe basukkulumu, yemmwe mwakola buli kintu kyonna nti nno tulina kutambulira ku puroguraamu zammwe. Omanyi otya nti nno oba togenda kutuukayo? Ate nga ndi sure nti 26 ze mupulaninga, ze mupulaninga 26, sirowooza nti n'emyaka 2 egiggwako we muteekyuse kugenda ne mwekuba munda mu mmwe, ne mwerongoosa munda mu mmwe, ne mudda munda mu mmwe, ne mutegeera nti obwakatonda buli munda mu mmwe, ne musobola okubeera nga musikira ensi empya, ng'ensi enkadde eggwawo, ensi empya etandika. Si nkomerero ya nsi, naye okutandikibwa kw'empya okukomekkerezebwa kw'enkadde. Kati tasikiyo yakulaba ogenza otya ku nsi empya, kwe kukola omulimu munda mu ggwe ng'ozuukusa obwakatonda bwo, okutereeza obukulenge bwo, n'okubeera nga otuuka ku mwaliriro ogwo akakulenga akookuna, ly'eggulu eryokuna erikugattaganya erikugattaganya n'abazadde baffe, kitaffe Ttuna ne maama Namugereka, okusobola okubeera nga weezuula obwakatonda obukutuddemu, era n'omanya nti oli Katonda, oli Katonda kubanga akuzaala Katonda, era ali munda mu ggwe, si wabweru nga vampire we yakulimba buli kiseera, buli w'obuuza omuntu yenna nti ndaga Katonda y'ali, nga apointinga ku bire. Awo gwe kennyini ng'omutonzi obeera oyawukanye n'olutuula lwo, oba oyawukanye n'amaanyi ag'obwakatonda agakutuddemu nga ga bulamu. Bulamu ali munda mu ggwe, bulamu ali munda mu mutima gwo, kye kitangaala ekitukuvu ekya bulamu ekikutuddemu, nga ge mayengo agagattaganya obwakatonda bwo n'abazadde bo, si wabweru. So mbasekerera ne ŋŋamba nti bambi bagenda kwesaanyawo butamanya. Lwaki? Nti banonooza nnyo eby'emmaaso mu kifo ky'okubeera nga bafuula obulamu obw'olwaleero okubeera obulungi n'okubeera abamativu ku lw'obulamu obw'olwaleero, ne balema kuwankawanka, kubanga okuwankawanka kwe kubattisa bannammwe, kwe kubakozesa ebikolwa ebikyamu byonna nti nno mutegekera future. Lw'otegeka future olowooza egenda kubaawo nga tosobodde kubeera nga weekuba ku mutima, n'osobola okubeera ng'otegeera munda mu ggwe, ne weggulira eri okwagala, okwagala ne kutereeza ensi yo, n'otagenda na nsi nkadde, kubanga kwagala butayagala nkugambye egenda. Gwe obeera towuliriza mayengo, abawuliriza amayengo, abawulira ekitambula munda mu ffe, abawulira ekyewuuba munda mu ffe, wabweru waffe, abawulira ekituyitamu nga tuli mu lugendo luno olw'amakyusa, yeffe tumanyi ki ekijja, naye nga toli wanjawulo, era Todda okwewunika kulowooza nti nno oli mubi nnyo, nti newankubadde obadde oli mutemu, newankubadde obadde okola ebintu byonna, okola ebijambiya, okola ki byonna, osobola okwenenya olunaku olwaleero ne weekuba ne weenenya n'omanya nti ffenna tuli bumu, by'oba okola bya bwereere kubanga by'otegekera byonna tebiriiyo. Njagala nkitegeere, njagala nkutegeeze muganda wange. Mukoze kasasiro yenna nga mugamba nti mutegekera simanyi 26, simanyi biki, mulowooza bintu bya nsimbi. Ensimbi we mubeera nga muzirya musigaza akabanga katono, we mutaategeere mazima gabatuddemu. Tetuyogera bino kubatiisa, naye ge mazima agaliwo. Ekizikiza tekigenda bawa mirembe gyonna, kibalimba, kibakozesa bukozesa, babatuuse ku ki, naye already ekirungi twawangudde dda. Baboosi bammwe babadde muweereza vampire already ziri off connected ne planet. So mwekube ku mutima, mwekube mu mitima olunaku olwaleero, si be Uganda bokka naye mu nsi yonna, mwekube mu mutima, mutegeere nti akadde kaweddeyo, mudde waka. Tuli baana b'endeemu, tubasonyiwa, twabasonyiwa, nammwe mwesonyiwe. Mutegeere nti nno tuli bumu, mutegeere nti nno obulamu tuzze kubeera nga tubu-experiencingamu okusobola okubeera nga tuyiga, tuyize, kati tufoojinze tutya okubeera nga tudda mu bumu obwo obwatutondebwa okubeeramu, n'okwagala okwatutondeka okubeeramu, n'amazima ag'ekitangaala egakutondebwa okubeeramu, tusobole okubeera nga twekwatakwata ku mutima ku mukono, n'okubeera nga tubeera abaana ab'amaama n'attimba era abatuuze aba Ssengendo n'attimba. Katonda munnange, totambulira mu kutya, oyise mu bizibu bingi, oyise mu kusomoozebwa kungi. So kyonna kyonna ekibeera kizze kyajja kutraininga kubeera nga ofeesinga bino n'okubeera nga ogenda mu nsi eyo gy'otamanyi. Naye ebiseera ebisinga mbagumya nnyo ne mbagamba nti tewaliyo ggulu bbi, era nga terigenda kubeera bbi. Tuva mu ggeyeena, so teweeraliikirira, tugenda kubeera bawanguzi era twawangula dda, era ekitangaala kyawangula, era ekitangaala kyawangula. Weewaawo. Bwe bubaka ku lutula, kambasomere muyoko olwaleero obubaka obw'abajjajjaffe okuva ku mutendera ogw'omwenda, akakiiko ak'abajjajjaffe bwa Ddungu akatwala akali ku mutendera, akatwala Ssengendo eziri ku mutendera ogw'omwenda, nga bwamwandiddwa muganda waffe Katonda munnaffe Daniel Scranton. Title eri kola, kola bino osobole okukyusa buli kintu. Tubabuuzaako bazzukulu baffe, yeffe bajjajjammwe ab'akakiiko akatwala Ssengendo ez'Obwaddungu. Tuli basanyufu nate okuyogerezeganyako nammwe olunaku olwaleero. Tuli beetegefu okutuuka ku buli muntu. Tuli beetegefu okutuuka ku buli kinnoomu era na ku buli muntu yenna, na ku buli muntu yenna ayagala okubeera nga tumutuukako. Tetusosola era tetwekkomoma muntu yenna, naye kye twetaaga kyokka kwe kubeera nga mukkakkana n'okweggulirawo eri amayengo aga waggulu. Amayengo aga waggulu gabayambe okubeera nga muyambusa amayengo agabatuddemu. Amayengo gano gajja kubayamba bulungi okusobola okubeera nga tuyogerezaganya bulungi era musobole okufuna ebyo bye tubawa. Kino kituufu eri abo bonna abayita mu bulamu bwabwe ku Maama Nattimba. Muli balungi nnyo mu kubuuza era mu kubuuza n'okusaba ebyo bye mwagala era n'okubitonaatona engeri nga bwe mubyagala era ne mubiwawula mu ngeri gye mubyagalako bye mubyagalamu. Naye tuyina kye tuzudde nti temuli bamalirivu mu ngeri y'emu nga we mutona ebyo bye mwagala okubeera nga mufuna. Era tuzudde nti temuli bagumiikiriza kimala. Y'ensonga lwaki tubasaba mutandike okubeera nga mubeera mu bulamu obw'olwaleero. Kubanga w'otambulira mu bulamu olwaleero kikusika okubeera mu ddembe n'okubeera mu kifo ekituufu ekikuyamba okubeera nga oleeta ebyomuyiika eri obulamu bwo. Naye bangi batunuulira ensi eya wabweru ne balowooza nti batunuulira ensi eya wabweru ne balowooza ne batalowooza nti y'ensonga lwaki tebasobola kufuna ebyo bye babeera batonze mu bulamu bwabwe, era mu ngeri eno ne kibaleetera okwewunika munda mu bo era ne kyeyongera okubeera nga kireeta ekiyungobero mu bwakatonda bwabwe, kubanga beegalidde okuva eri amazima agabatuddemu. Beggalidde okuva eri amazima agabatuddemu ne batakkiriza mayengo agabatuddemu okubeera nga gabayambusa mu ebyo bye babeera batonze. Mulina okubeera n'emikono mulina okubeera n'emikono emyalalirivu, open hands. Mulina okubeera nga muteze emikono gyammwe akaseera konna okubeera nga mufuna. Era buli w'oggulawo emikono gyo kitegeeza nti weewaddeyo era oli mwetegefu okufuna akaseera mu kaseera akatuufu. Era kino kikuyamba okubeera nga oteeka ebintu ebyo by'oba oyagala mu buliwo. Era mu ngeri eno kikuyamba okubeera mu mbeera ey'obumativu, mu ssanyu n'okutambulira mu bulamu obuli positive. Bw'obeera ng'osobola okwekkiririzaamu era ng'olina n'okukkiriza eri buli kintu kyonna ky'oba otonze, ekyo buli w'obeera n'okukkiriza buli w'obeera n'okukkiriza n'okwesiga eri ebyo byonna by'oba otonze, kiyamba ebyo by'oba otonze okubeera nga bijja mu bulamu bwo mu bwangu era mu ngeri etaliimu kikuba mukono. Kino kisingako okubeera nga olowooza nti tebisoboka, ng'oteeka omuzinzi nti tebisoboka kujja. Mu ngeri eno obeera weezibira ebyo by'oba otonze, kubanga bino bubeera butonzi bwo, era oyina okuwulira ng'oli bumu nabwo okusobola okubeera nga bulabika mu nsi yo. Buli w'obiteeka ewalala buli w'obiteeka ewalala kitegeeza nti n'amayengo g'oba otonze gabeera gakulinda osobole okubeera nga otuuka ku mutendera ogwo okusobola okubeera nga gajja mu buliwo bwa Bwakatonda bwo, kubanga buli kaseera obeera otambula mu ntegeera yo ne ku myaliriro egy'enjawulo. Era mu ngeri eno obutonzi mu ngeri eno obutonzi bukuteeka mu mbeera ey'okubeera nga otambula emyaliriro egy'enjawulo okusobola okubeera ng'onoga ebyo by'oba oba ng'otuuka ku ebyo by'oba otonze okusinziira ku mayengo g'oba ebitondeddemu. Kino kiringanga kutuula bwa ntoogo n'olinda ekintu okubeera nga kijja, naye ng'ekituufu obeera totudde, obeera otambula okuva mu bulamu obumu okudda mu bulala. Mu ngeri eno amayengo nago bwe gatyo bwe gali, gatambula, era buli w'osisinkana ebyo by'oba otonze ku mwaliiro ogwo kw'oba oli ky'ofuna. Buli we tubagamba nti mugende munda mu mmwe, kitegeeza muteekeeko amayengo ago era mutandike okubeera nga muteeka omulamwa n'omulaka eri empulira yammwe. Era n'okumanya kiki ekisalawo n'ekitasalawo mu bulamu bwammwe nga kisinziirira okuva ddala ku mayengo, kisinziira amayengo agabeera gakutuddemu. Era kino kikusindiikiriza okubeera nga ofuna ekyokukola ku nsonga eyo. Now kati osobola okwebuuza kiki ekyokukola kye twogerako era tutegeeza ki? Ekisooka kusooka kumala kutegeera ekyo, era n'otegeera kiki ky'olina okuwulira, era w'omala n'otuula n'ofumiitiriza engeri gy'olina okkiwuliramu, n'ossa ekikkoowe ku kyo, n'okiwa omulaka attention, n'okiwa omulaka, n'okiwa n'entegeera n'obudde bwo. Mu ngeri eno mu ngeri eno ojja kiyamba okubeera ekyo gye kirina okuba, era n'otandika okubeera nga owulira mu ngeri y'emu. W'otandika okukola ebintu bino kijjawo amayengo gonna agabadde gakirwanyisa, amayengo ag'obutakkiriza agabadde gakulimu nti tosobola kukifuna gakuvaamu, era mu ngeri eno ofuna ky'obeera oyagala, kubanga entegeera yo eri amayengo agakutuddemu ekyuse, kubanga tekikyakuswaza era tokyakitya. Buli w'okkiriza obulamu butambule nga bwe bulina okuba, kireeta enkyukakyuka ey'omuggundu mu bulamu bwo, era kino ne kikuyamba okubeera nga osenvula. Oli wano kwekyusa ggwe bwannamunigina, oli wano kwekyusa ggwe bwannamunigina, w'omaliriza okyuse ensi. Buli w'oyamba abalala ojja kulaba ensi, wabweru yo nga eva munda mu ggwe, engeri nga w'ogikoze okuva mu ggwe, era ekiri munda mu ggwe kisobole okubeera nga kikyusa abalala. Mu ngeri eno kikuyamba okubeera nga osalawo engeri gy'oyagala owuliremu. Buli w'osalawo era ne wejjamu empulira embi, era n'owulira mu ngeri gy'oyagala owuliremu, era ne wejjamu empulira zonna ezikyatakuyamba, owa amaanyi empulira ennungi. Era buli w'otegeera nti oli maanyi, kino kikuyamba ne w'otabeera na bugumi, kikuyamba ne w'otabeera na bugumiikiriza eri ebyo by'otonda, kubanga buli kaseera obeera musanyufu era obeera mumativu era obeera mu ddembe. Akaseera kano ensi mu nsi mw'oli ng'engeri bw'eri kiba kimala, kubanga obeera mumativu munda mu ggwe. Yeffe bajjajjammwe ab'akakiiko ak'omutendera ogw'omwenda akatwala sseŋŋendo ez'obwajjajja Ddungu. Tuli basanyufu nate okwogerako nammwe olunaku olwaleero. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Mbaweereza omutima gwange, akuume atakuumira mpeera.